Museveni ateeseteese mu nnaku ezitali nnyingi okuva kati waliwo abanene babiri abagenda okufa accident nga bagiteeseteese buteesiteese. Accident zigenda kuba bbiri nga nnene nga zigoberegana. Omunene mu gavumenti mkuu Afudde. Afudde Kitalo nnyo Kitalo ddala. Naye abaladduka emisinde mingi nnyo. Ate nga twabagamba mukendeeze ku misinde. Naye baganye. Mujja kuba muva emagombe. Atutuu. Era kati bannange ate Kitalo nnyo. Ono abadde adduka nga ajja okuziika munne. Ng'obudde bumugenzeeko. Ate naye n'afuwa. Kati naye afudde accident. Muwulire ebintu bino mbibabuwulira kati nekulire mujja tuwulira ku NTV. Nze ndisomye leero. Lwaki babatega accident? Ensonga ebategesa accident, Museveni alina technology gwa abachina be bamumukoledde okusobola okuziba wa awaita information ya State House n'ebyama bya gavumenti buli ministry yonna. Kakati abantu aba ababiri bwe bamala okufa accident agenda kujja ne solution nga bulijjo. Bwamala okuba abantu amasasi nga gyagamba bannange kamera. Kamera tutekeyo kamera. Kubanga kati omuntu sengwa bamukubye naye wakiri ng'oli tumukutte. Kati kamera gyeziri agamba mbizi. Tuwa katambika embizi nga zimaze okuba omuntu zidduka. Tuzigoberere tulabe ekiraalo kye ziyingiramu. Nze mmanyi ate bwe ziba mbizi ng'embizi ze zitta abantu. Kwata kayibanda ne suuna beni. Olaba oba embizi zinaddamu okutta abantu. Kwata kayibanda. Suna beni ne munoyu abakuba enguliko. Kuba baba bamala eno okutukubirisa enguliko. Bone bagira ekintu eri ekintu ne kigira mukwate suna beni. Bwe ziba nga mbizi. Mukwate suna beni mulabe. Kubanga seba footage zibaddewo. Wabya byenge embizi zimaze okuba omuntu zidduka zisibira wa suna beni. Oba kayibanda mubakwate.